Kama yebazibwe abooluganda twalamusizza mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu tuli Bwesa w'omusumba Nsubuga omusumba Joseph Nsubuga eno ki kibagiyitaani Philadelphia Church Philadelphia Church Philadelphia kitegeeza ki kanisa eri mu kanisa okwagana kw'abooluganda musumba ne maama we twagenze leero era nga bano abaana bamu kwabo bakuŋŋaanira ku eno kyaki tuli wano okwebaza nti buli muntu yenna alina kyewakoze okulaba nti abaana bano basobola okufuna at least kibatwaliramu emmere ku ssomero nze we nasomeranga emmere ngitwalira mu lulagala nakaveera naye nga olaba alina konteyina owulira ennaku tusaba mwenna abayongera okukwataganyako ku balala twagala ne school bags tugule n'engatto tubeeko ebintu bye twongera okukola nga binene tugabe ebitabo tugabye sexi tugabye penso ne peeni konteyina ne bottles bye tusobodde era okusobola nga tukoze eki so nebaza buli kisu kinoomu alina kyewasobodde okukola okulaba nti abaana bano basoma be babadde beetaaga era betuwadde musumba baako kyoyogera mukama yebazibwa abooluganda ng'omusumba w'ekkanisa tutuuka okwebaza kwaffe mwenna abooluganda mukama gwakozesezza okulabika nga abaana bano abaana b'eggwanga bafuna ebitabo bafuna ekkalaamu bafuna butto bafuna penso emikebe byeki byonna mukama abawa omukisa abooluganda guno omulimu munene nnyo gwe mukoze kubanga mulimu gwa ggwanga lyonna mubiri gwa Kristo mukama abawa omukisa fenga Bwesa Philadelphia Church tuli basanyufu nnyo ku lw'eggwanga lino kubanga abaana bano bambi bayambiddwa mukama abawa omukisa bafunye omutima ogufaanana bwe gutyo tulina fenga ekkanisa tuyinza kwogera nnyo ne tugamba mukama abatuwangaalize ate ayongere okuggula ensalo zammwe kubanga guno omulimu munene nnyo gwe mukoze abooluganda twebaza mukama n'owooluganda ono munnange mukama yagumutugattako ate nobanga kubanga ebintu nebiyita mu ye ate okututuukako ate n'abeera mwesigwa God bless you. Mama wa chachi, mama wa kanisa. Ono mukyala wange ali ku mukono guno gwa ddyo. Nakubadde ali ku gwa ddyo nga alina kubeera ku gwa kkono. Nze ndi ewali mama. Bansonyiwe mama. Ndi ku mukono gutali gwa mukyala wange. Mukama yeebazibwe. Bebaza Mukama Katonda ku lwammwe mikwano gyaffe. Katonda bawa omukisa Katonda bawangaaze mutulaze omukwano mutulaze okwagala mwebale kudusakira abaana baffe mulima babadde tebalina busobozi butuuka ku bintu bino naye Katonda bawa omukisa nnyo Katonda bawa omukisa kukkiriza okuyitibwa kuno ne mufuna ekisa ky'okwagala abaana b'omu Bwesa muno era n'abazadde beebaziza nnyo mukama abawa omukisa mukama baddizeewo abatemere kubo we litali era muwangalire ddala sinzira ku ntandikwa gye tuliko guno omulundi gwa kusatu n'emirala tujyaniriza mu linnya lya Yesu kale abaana mwebaze mukama mwebaze Yesu mwebaze mwanike buli omu ebintu byafunye nga mwebaza mukama bwe muwanike ebintu byofunye bwe muwanike ebyogamba babale Yesu